there you are, there you are. Abana basa bulo obuyimba no ugamba, what's going on? Anyhow, tuchagira maso tulimu katulimu rush talk. Tusimbude wetu utambulo na kuruwaliro mpola mpola tutandika saa 12 paka sawa nya. Then we went to kum kusomisa abana na tugenda ko mu repeat ya short circuit, then of course na tugenda mu lunch time ya tutambula tukole ebintu bingi. My name is Miles Ramit, and of course buli lunaku tujja kuba tubeera wano okugezaako okutereza here and there na okunyumya mu nga bomanyi ne gwanga bitambula maso. So tugatako actually tuli live ku Urban TV Uganda, tu streaming live at the same time tuina ne app ya fail, so ugenda yo nola bibigenda maso ngate osobola okutegatako ngoline ku YouTube kwa tutambulira mpola mpola nolaba chi ekigenda maso ne mukisa kuno ngabo tugambye tugenda kwa tukigatibwa ko mwanyinaze mukadde wange senga Hamida yatuseda okubiranga atunyumizamu abadde abuze ne yo wali nyabo tusaise kulaba kale sebo nenda abantu bagandi badde mbuze badde ndabika obadde olabika ya wow zenda bika jendi abo laba COVID abalabi bafe zenatula wansi badde ne bintu byensomesa abantu tumchalo inzo obutaba mu town inokola nokolera dala sente nyingi enyera nobera mugaga kati byena linsomesa banange COVID bwe yajjanga sikyagenda mu town inokulanga ne misomo jaffe jona jigudde wansi na imuka nadda yo ne ntandika okulunda wadda mukulunda situle kitone ekyo kyengamba bakyala banange nunda okulima obutiko ebyebintu byona bivaamu sente ate bisigala nva tibakulekera sente botali ya nkoko osobola okulya obutiko nosigala ngero ina kyo savings kyo sigaza nebirala bingi kati bibye naddamu nolwekyo sabula oli nnyo mu ino mukulunda mukole ebintu byo ya mukole ebintu byange kati ne bananga abalungi era mbebaza twalo mukisa guno okubebaza mwenna abanonya era ngeyo jo badogamba ku mitimbagano ne mujje wange ne mubera ko ke mumpa ate ne munzizaamu amaanyi ne tutambuza abavumuddwa abanoonya bintu kyonna kyonoonya kuzaala kukola kikola jatutegeregane kasolingi yange n'amaka abasaagala babizibu bokka n'abali maka amalungi njagalo jje tulengere myaka etaano tulagawa wadde osasula akasente ebyo byonna mbadde mbikola kasolingiza n'olwaleero namwe mwatuse ne mwagala okukola ku sente tutya ne mutukyaza yeah. Okubachiaza kukula kusenda. Kuteka kwa programu ya fei. Yolimi olunasi. Wanukua bani. Bana yetu ino bakubile nyomu. Ngalo ujemuli gama jaye. Kwa bani na baba tandiso kukula sente. Tunonya. Fena tuzinonya. Okay, tuwete tuline Senga Hamida. Tuyumie mbozi. Daladala ukulaba chechi genda maso. Senga, tutuina nyuma chitayi. Mjagala tukweli chapu chapu. Kusio kila dala. Wali waka video kali teka nyuma. Kesi itaza kafulumia au tukazanya kema vigao nga umuchala tichina makutake kwa mkuzi wa mama wa mwana nga mkubi emigo wa mkasu kawansi ya mulinya kumutuwe uluza buchai chio buli wano ule tile chintungecho edamu duwa chikachi ya nikoze chintungecho abachala bo ni mtuwa wabira nga tali mulavu bulungi ngiro jagendo kubuzo yunga inevila lebi mbonya abunya katichinecho kubo mwana agata mwebizibu bie chimiri miri chakubiso mwana bonna bakimanyize nti lwobagamba tokuba mwana tobogolera mwana yogera n'omwana w'ekyo kyoyagala ayogere naawe kati oyo takola kugunjula wabula asaanyaawo ate akyenyumiriza oluusi ojja kusanga mwana wa mujjawe oluusi wuwe yennyini kuba balemala nga bayina omusajja kagambye nti nze ebbanga lemmaze mbakyala ntegedde ebintu bingi omukyala bw'aba ayoza ebintu ng'abyoleza ku lubalaza eyasuza obulungi n'ebbaawe n'eyasuza obuyomulaba akuuta entamu ng'alinga ayagala ogiyisaamu sitiiru obusungu obwo n'akuuta n'amaanyi ogusajja guno bannange tagukutteeko naye ng'alinga agukutte kati naye abadde akuba omwana yo kategole mwe yakubidde ebisingako ku ebyo ye yennyini gw'olina obbijjamu ng'omulaba anti tamanyiddwa kyobulaba polisi evudio ne gamba anti amunonya ne tekone sente amulabe ko amukwatibwe mangu dala ne ekyewonyibwa ekyewonyisa waliwo yabadde akwataka video kano lwaki yagenze kuyamba mwana wenga bamukuba anti kakyalo bebaba bebamu ekyalo ate oluusi nga nabo banonya kubategeera omanyi wano buli kintu bakinonyeza mu ngeri gy'otamanyi ya mu ngeri gy'otamanyi
oyinza okusanga nga tukiraba nga bwe kiri naye ogenda okimaliriza nga bazanya firimu ebintu bingi ebitambula mu ebyo ebintu kubanga ze bimu bigobereddeko nzijukira kyesobola kwerabira ekyali wano myaka migigenzeeko ye muwanga omusawo w'ekinnansi nga batta omwana aba Shamim kuba erinnya eryo nalijjukira nalina kawala kange nga linnya lyako era keerabanga nga ko ke basazeeko omutwe ko ke ekiwuduwudu ne fe abagoberera puroguraamu eyo nga tugijje we mwali mugiraba aye twasanga nga muwanga gwe twali tulowooza ngaomusi ate nga yali mbega omuntu asobola okukwata vidiyo nga amakaaga agakuttemu vidiyo ng'alina n'ezisinga awo obubi n'azitereka kati ako akamu bwe katambula mujja agenda okulaba nga waliyo embiira nga n'omwana ali mu bulamu bubi nyinga yali nga talina nnyoba yakolebwa baba avunaana batya naye nze nabigoberera nnyo natwala obudde bwange n'ebirala kati nga kano akatambi bwenkalabye ntwala obudde bwange nga sirina nnyo kintawaanya nenoonya neŋŋenda nga nnoonya kubanga emikutu ab'emikutu egyo emitimbagano poliisi bw'egamba nti enoonya eba erimba egyo emitimbagano akantu we kavudde soosi weeri esobola okukatuukako amangu omuyimbi Bebe Cool yatadde mu miliyoni n'agamba singa ategeera ku mukazi omu miliyoni agende mu mitimbagano oba mu MTN oba mwani wano batusalako ebigambo ne baddira gundi zaffe ne zirinkinga ne zitonya lwaki ogamba nti eyo tetonya essimu zaffe zonna baazitukyaya baazitukyaya senga njagala tugende ku mulamuka gw'olwaleero tubadde tukuja kulaba ebigenda mu maaso mu nsi twagala okutegeera ndabye ebintu bwe tunanamuli gw'olwaleero mbadde ndaba wano mu bukedde onaku olwaleero ng'omuntu omukulu gwensinza oguntutte ennyo ogwa ebyannabiira ebigenda mu maaso nga baga ebyannabiira bivudde mu kutwala ebintu ne biyingiramu obwenzi kiki ekigenda mu maaso maka tewali kigenda mu maaso naye abantu kye balina okumanya bonna banembadde neerabidde amanya Senga Hamida Namatovu badde neerabidde biri bitututte munvunaana n'ebirala naye enamba yesimu yonja jiga bakatiuvanyuma mugume yo kati njijjukira nabiira bintu bino byonna byonna buli weeteeka bw'obeera munene n'oddira entegeeregano eyandibadde ey'obuntu n'ogiteeka mu mawuliro oba mu mikutu ebintu bingi ebivaayo kubanga bonna bamalaaya batunyonyola nga bakola ekikolwa ekikakasa omuntu mu bwamalaaya tewali abeerawo obadde okimanyi naye balaba ebintu ebigoberera ekigambo ky'obwamalaaya ne bagamba Amida ayagala gundi lwamiti nsobola okusinkana mu kifo mu wooteeri oba mukafo kati wano nga Amida tusinkane wano nenkusinkana wabaawo alaba olwo olunaku n'aluleka agenda okuddamu ng'agenze emmengo nga Amida ne Lwamiti mukafo n'ennyambala n'entunula n'enjogera gye boogeramu n'ensaba gye basabamu emmere neeyongera ku bwamalaaya kakati nze kyennenya ku bantu abavudde mu musingi abatutumufuko obeera mwegendereza wadde ng'olina kesi ennene fena tulina ebizibu era fena batubanja naye osanga tetukivuga bulungi ne bw'olaba kivaayo nga kiringa ekitomera ddayo nga bwe wakisukotandika kireme kujja eno gye tuli kubanga abantu b'ensi eno tebaba mikwano gyo lubeerera ebitonde ebikazi birwanyisa bikazi binnaabwe abakazi kizibu nnyo ne bw'onteekayo era wagamida malaaya ebyo byakulwanyisa byakulwanyisa osobola okulaaya waliyo abalaaya ennyo teboogerwako ninga balaayiza ebituufu n'olwekyo nze ndaba ku bantu ab'amaanyi ekyandibadde ekituufu kuddayo ne bategeregana nga bebategeregana olubeere kuba kino eno kesi yali etandika tetwalimu ate ng'evudire ddala wala eyo mate ye yaliyo gye baba bazaayo babitujjemu siganye omwana yasasudde wano okapapula basobola okukasasula ne bamugaa sente mmeka awo gaapu eyo ne bateekawo ekintu ekirala
Chichache vili deko abutabankumaka? Abantu. Echintu maka ngabachi ingira mute chisomu ako. Temusi waka kusoma anti maka gabila. Ika teto mulimu kwa uguli kutia msenga hamili. Ato mulimu kwa fe. Kansala. Nzamida nkansuri ingaze wangi. Mm. Family nkoze seza. Nezi singate zukozesa. Katatetu ina nyono obuzimu. Ntube tukozese omukyala omwami tumuleka tumanya nti omukyala agenze mugezimu. Mm. Ato omwami ayi ingide mubisi nyo. Nti amakati gaina programu etegerekeka. Government na yobwe ya uli lecho. Yanyiga bunyizi ngatebu uziza fabacho ogera. Mm. Negaba bisomese bintu byonna bena bisomese masomero. No mutufu agendo kusomesa masomero munonya na akubula. Mm. Omutufu. Na kubula. Na yecho obo manya chibeche ntuchimu. Ti abantu omukwano bagweta andika kubuka. Era na amaka bagweta andika kubuka. Ebyama byamaka. Enkola yamaka. Entambuza yago. Sisi munduze yagala kulambiki waba fumbo. Nga tuta andikira muma sinzi zo. Ama sinzi zao gabade mba sengane bakoja. Mm. Netu labanti. Okusinzi lechi ntuwe chigonze. Chira akinga. Bejiba miti mingi. Omuntu omuta sobola. Begaba mazi manji. Era tebasobola. Bwe kuba bigambo baina bitono ebingi bisigalayo. Kati tulabe bwe tunyikiza amaka nga tujja bwe tuba tunasomesa ku maka. Nze in fact waliwo chenena era ndozo kyotera okumbuuza. Enyawo. Nze nali nga COVID tannajja nali mazo kitegeka. Nga ngenda kuyita mu government government ne kali kya yo ekitundu ekyo mwembandaga. Mbena wa kalicha, mbena wa government. Sina chindi omwana ali mwankole nga simu nyankole. Nenga muganda nga bamuzali de mwankole. Chaso katu yambo nyankole aluhige. Kubayi nzo kufumbiro yonata deni. Obo chitegera. Mfuna bulonji. Nga nacho chitulete de gozirini. Kubanga zebibi yonabi yonabi yonabakola. Banobo naba tabuka. Biba tabuka ambimanyi. Echisoka kati abo bafumbo. Neba linga baya ukaneda. Kwa mbade nga ulira, omwami ali nsi ndala, omukyala ali wano. Obo chitegele, wanone chilalo bufumbo, bwa transfobo bwa okolele wala. Na botu badete tubu somesa. Omutu asobola kumanyira mu eri ya mwe ya gwa, ngata cheta agagwe ya lina ye. Obo chitegele, echilala obufumbo, empuliziganya. Empuliziganya abafumbo aba abagalana nkulu nnyote tunulwamu kakati bogatta ko olugendo ng'omwali bunayira omulala ali bunayira abafumbo betwagatanga bayina kusula babiri kuva ku mande paka lwa mukaga paka mwaka ne mwako omulala awo wakati watali aliwo kubuliri bwono n'obwoli wali wani. Era be mukyalo ono yanyimbira bulungi bibuuza olinga agamba mbu tekisoboka omuntu okubanga mufumbo ng'abeera Kampala olinga abeera Jinja kisoboka naye mulimu okunyigirizibwa sitegeera lwaki abafumbo bano okutuuka okutuleetera kasasiro ono tebeekwatako ne bamanya nti abaana tubaagala mukali kyaki wadde baawukananze gwe oli mu Kongo zendi muna Uganda. Botuwa tuagala vaige kalicha ya Kongo. Baba na tubatweke Kongo. Mm. Nzeno mwagalu wa wange tugende Jinja. Mm. Tuzarenga nga betuzaru omwana. Ngende Kongo nengumikiza. Nemuyonsa koche muyonseza. Nasigale yoru Kongo na aluiga bulunjo. Wabu mubuganda. Nagenda mubuganda. Wano nasigala mubuganda. Mubantu waba mbe tugendo kuteka wu. Batandike no kuyambi buwa. Nga bebala bidiraba na bafamilezo. Iranga na famida chinyangu hilo. Mwimbanja gala famida ya alwalu wa miti. Mm. Manyuweli. Nomu kafungiza ati mpasa amida ya kulira famida eno. Kubuli lila abana. Nomu kona achimanya. Mm. Excuse me. Na makago negayambi wako. Yenyebo. Obo chitegeira. Mfuna bulonji. Neka tuobuzi wobuli mumaka. Chino chintu nchirimu. Miaka mingi. Betuta chikwate mavumba vumba chiche yongere cho chituza. Chiche alichituza. Icho chiche alichituza. Na abantu abetu yinanga tebogera maulire nenga baya ukanada. Bayitirivu. Mm. Na yo mubiri gwabo guli kuchi. Olimi ruogera ne bode yagala.
Zedini yange ndi musilamu. Baga mwangu ilize nyo kufumbiriganwa. Ate bwenzina mu Bible yo mu mwesiva n'ebirali bitabira byensoma. Ojano tunu yangu omwami. Baba talina mukyala. Entegera ye chuka. Omwami. Okutafanagana mukyala. Tugende mpola. Omwami nga talina mukyala. Nga talina mukyala. Entegera ye echuka. Ate omukyala. Nga talina mwami. Alwawo ye kala alwawo naye achuka ayaba n'obukambwe. Of course bwola byo mukazi akubiramu omwana. Omukyala atayina mwami. Kucheninanga nga ameda. Nga nkikunganyiza mu bitabo ebingi ebasooka okuwandiika. Omukyala atayina mwami, sekisi ereeta obusungu bungi ku bwongo kuba sekisi bwongo. Ate y'omwami awunga. Bw'alowooza gw'ayagala mwangu wa kusayininga bino ebibasibya. Nga takebedde na mpapula nga n'obudde obuzisoma takyabwina alowooza amida amida. Nankola bw'ati. Amida akati bw'akakera tannankubira ku ssimu. Oli Amerika akati amida akubiddaani. Songa za Amerika zonna nze nzirimu. Naye nga ne bwe tunaasika enjuba n'ojyokyako ekyennyanja. Naye ng'omwami omufumbo talina munne. Tewali kyosobola kugonjoola. Kwoza bwoza n'oyanika mu ttaka. Obusungu. Ebikolwa eby'ekitemu. Obusungu obukake nga bwa Katonda. Nga bukuyingira ku bwongo lw'okuba tolina mwami wo n'omwami talina mukyala we buli kye bawaayiriza mu kiteeka mu bwongo ne mumala ne mutabuka. Kati mukoze ki nga mmwe abantu abasobola okuyamba ku bufumbo ne maka? Ekyokkola weekirirwa okuyamba ku bantu. Ndi okuyamba ku bantu nze njagala kusisinkana bitongole byonna. Kino tekikyaliko gwe kireka bweru. Ebigere bino bye ntambuza. Platformu gye nninnyako ya wagguluko. Ng'ebitongole byonna bimanyi kye tulimu. Tukwatire wamu. Twegatte ne bwe tunaaba tunaagonjoola obufumbo. Community abantu mwe bali mwe tulina okukolera. Abantu abo buwansi batongole ba miruka abo abatongole ba Kabaka. Be balina okukola mweyo eriya. Kubanga nze eriya njiruddemu njiwulira bweyokya. Kati abantu abafuna ssente kye basooka okukyawa bakyawa basenga. Kubanga obeera mukazi mwavu. Obeera mukazi mwavu. Omwavu n'omugagga waliwo enjawulo wakati awo. Gutwina kyo tugamba. Omwavu n'omugagga oba n'ebyekyala ennyo. Kyokka ng'oyo omwami ayonooneka n'ayonoona abaana n'ayetadde mu mawulire. Alina eriya gy'akosa. Waliyo abasoma obusomi amawulire abatamanyi bigambo bibabuulira oba batafuna kubuulirirwa. Kubanga tukizudde nti abaana bayingira ebisulo nga ba P1. N'abeera mu bisulo ng'awummula bw'addayo. Kati obugunjufu bwalina okukoleramu amaka nga si buyivu. Obugunjufu abantu tebabulina. Kati kyevudde gamba nti nga tunaayamba amaka. Amidi omunja kusomesa kindeetera ssente. Nti amazzi libido biki biki era byenzijamu ne mbagamba baleeta ssente muleete. Era ne babifuna. Naye nga ntegedde nti egyetadde ebyo waliwo ne gyenkosa. Kubanga lwo ne eriya ezimu ze nnaakalaba nti omuntu omuweerya eddagala nga ligenda mukolera bulungi oba ebintu byonna by'oba omuyambyeko oba mmere n'omugala lyena emmere bw'eti. Naye ng'ekisenge mwali mwe muli n'abaana kati ng'oyonoonya abaana bayitirivu. Rumu emu. Abaana mulimu katene. Ayagala asanyuse munne n'ono munne ayagala asanyuse ono kati bali bonna ne baboonoona. Kyevudde gamba nti okutereeza amaka si kya muntu omu. Ffe tulina kukwata pulatifoomu okubayita ne bakuŋŋaana ne twogera nabo bibiri bisatu. Naye ne tudda wansi kyeyini ne tugiruuka kuva ku baami. Kali kyabwe mba nga ndi ggulu. Nze Amida nga ŋŋenda ggulu. Nteekwa okusooka okwogera ne kali kya yeggulu. Ne njibuulira bye twagala ne bye ŋŋenda okusomesa. Nze neesomesa bino ebigambo bisatu muholo. Kati abali ab'eggulu bendeseeyo nga bambasada ba Amida. Ne basigala nga bo bagenda kubuulira abantu. Ng'era be bagenda okunziriza message kino kyagaana, kino kiri bwe kiti, kino tosobola kukola mulimu ne gulungi wanga tolina bagoberezi. Bakebera gye guli. Kati amaka gafudde lw'ekyo. Ne senga, nammwe obulimu ogw'omukozi gubadde nnyo ku sayidi y'abakyala. Temufudde ku baami.
batia kati uja kulaba omukuru mugwanu gwange Lwasa uja jamula banti ebigenda maso guinzo kulaba ngate chinyuma chino koze bwati akoze nguja kuja kulabira ku muntu gwenzo ndi gwemanyi chendowoza nti tubira wonte kateka na kubulira oboli yao bantu bano bintu bimu uja kusanga abagaga abam nga baduke wawe stories awe namu zitegerekeka bwe yajja najja na atandika kunonya sente kati bwanonya obudde bwe yanonyeza mu sente nga alabika bubi bali abakazi tebasobola mwagala kati agenda okutuuka mu myaka nga alina sente nga atwagaza fujjo mwe lwaki mukkiriza okubagaza fujjo tomanya otuuka ekiseera nga kati nze njagala sente si mukwano omukwano si kyangu sigwagala nnyo katika wako nenga njagala sente zimpisa mwebio ne batukola kefujo chikirizibwa kubanga katika nkubuli abantu bonna omuntu ayagala munne tamusanga mu hoteli na mwewa buli yazali bwalina abamulera oba community oba nsisira mweyava tolina bungama ndi omusajja asanza amidde olwaleero nanjagala nga talabye wadde baganda bange oba banyinazi oba maama wange oba taata wange nti agenda kunjagala ebiriyo tuba tumaze okutegeera ntuli mu byakibanda byakiyayi byakiyayi nawe nokiriza bakuvuga ebyekiyayi kuvugira ekiyayi nawe matira nti ekiyayi ekyo tebakizaalamu kifula abawala bangi gwe tunuya abawala bangi abalabika obulungi balaba bazaala naye bagamba nabaana baazi bajjamu tebazaala bavuga kibanda katukomewa wanyini yao tuchari ku Urban Rush Talk. Of course, tunesenga Hamida, achia kubembozi nyinyo. Tukena kumula muka tonu, and of course, oso tuwe gatako ku social media za fekwe tuli. Kukubanti o tuwe gatamu ni mbozi. Katukomewa tukomewa.